Olubereberye Ssuula 36 olutandikira ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kuno kwe kuzaala kwa Esawu ayitibwa Edomu. Esawu yawasa ku bawala b'Abakanani, Adda muwala wa Eroni Omukiiti, Okolibama muwala wa Anna, muzzukulu wa Zibyoni Omukiivi, ne Basemasi muwala wa Isimayiri mwannyina Nebayoosi. Adda n'azaala Erifaazi, Basemasi n'azaala Leweri, ne Okolibama n'azaala Yewusi, Yalamu ne Koola. Abo be batabani ba Esawu abazaalibwa mu nsi ya Kanani. Esawu n'addira bakazi be ne batabani be ne bawala be n'abantu bonna abali mu nnyumba ye n'ebisolo bye byonna n'ebintu byonna bye yafunira mu nsi ya Kanani, n'agenda mu nsi endala n'abeera wala ne muganda we Yakobo, kubanga ebintu bye baalina byali bingi nnyo nga tebayinza kubeera wamu. Ensi mwe baabeeranga yali tekyayinza kubamala olw'amagana amangi ge baalina. Esawu ye Edomu n'atuula ku lusozi Seyiri. Ku lulyo lwa Esawu jjajja w'Abaedomu abaali ku lusozi Seyiri lwe luno. Batabani ba Esawu amannya gaabwe ge gano: Erifaazi omwana wa Adda mukazi wa Esawu, Leweri omwana wa Basemasi mukazi wa Esawu. Ne batabani ba Erifaazi be bano: Temani, Omali, Zefo, Gatamu ne Kenazi. Erifaazi mutabani wa Esawu yalina omuzaana ayitibwa Timoni, eyazaalibwa Ameleki. Abo be baana ba Adda mukazi wa Esawu. N'abaana ba Leweri be bano: Nakasi, Zeera, Saama ne Miza. Abo be baali abaana ba Basemasi omukazi wa Esawu. N'abaana ba Okolibama omwana wa Anna muzzukulu wa Zibyoni mukazi wa Esawu be bano: Yewusi, Yalamu ne Koola. Bino bye bika ebisibuka mu baana ba Esawu. Okuva ku Erifaazi omubereberye wa Esawu, ekika kya Temani, ekya Moli, ekya Zefo, ekya Kenazi, ekya Koola, ekya Gatamu n'ekya Amaleki. Ebyo bye bika ebyava mu Erifaazi mu nsi ya Edomu, era be bazzukulu ba Adda. Okuva ku Leweri, ekika kya Nakasi, ekya Zeera, ekya Samma n'ekya Miza. Ebyo bye bika ebyava mu Leweri mu nsi ya Edomu, era be bazzukulu ba Basemasi mukazi wa Esawu. Okolibama mukazi wa Esawu ye jjajja w'ebika bino: ekya Yewusi, ekya Yalamu n'ekya Koola. Ebyo bye bika ebyava mu Okolibama muwala wa Anna mukazi wa Esawu. Abo be baana ba Esawu ayitibwa Edomu n'ebika byabwe. Abaana ba Seyiri Omukooli abaatuulanga mu nsi y'Edomu be bano: Lotani, Sobali, Zibyoli ne Anna, Disoni, Ezeri ne Disani. Ebyo bye bika ebyava mu Bakooli, era abaana ba Seyiri mu nsi ya Edomu. Abaana ba Lotani be bano: Kooli ne Kemamu, mwannyina Lotani ye Timuna. Abaana ba Sobali be bano: Aluvani, Manakasi, Ebali, Seefo ne Onamu. Abaana ba Zibyoni be bano: Aya ne Anna. Anna oyo ye yazuula mu ddungu enzizi ez'amazzi agookya, bwe yali ng'alunda endogoyi za Zibyoni kitaawe. Abaana ba Anna be bano: Disoni n'Okolibama omuwala. Abaana ba Disoni be bano: Kemudaani, Esubaani, Isulaani ne Kerani. Abaana ba Ezeri be bano: Birani, Zafani ne Akani. Abaana ba Desani be bano: Uzi ne Alani. Ebika ebyava mu Bakooli bye bino: ebika bya Lotani, ekya Sobali n'ekya Zibyoni n'ekya Anna, ekya Sidoni, ekya Ezeri n'ekya Disani. Ebyo bye bika ebyava mu Bakooli abatuula mu Seyiri. Bassekabaka abaafuga mu nsi ya Edomu nga tewannabaawo kabaka yenna afuga abaana ba Isirayiri be bano: Beera mutabani wa Byoli n'afuga mu Edomu, n'ekibuga kye nga kiyitibwa Dinukabba. Beera n'afa, Yobabu mutabani wa Zeera ow'e Bezula n'alya obwakabaka mu kifo kye. Yobabu n'afa, Kusamu ow'ensi ey'Abatemazi n'alya obwakabaka mu kifo kye. Kusamu n'afa, Kadadi mutabani wa Bedadi eyawangula Midiyaani mu nsi ya Mowaabu n'alya obwakabaka mu kifo kye, n'ekibuga kye nga kiyitibwa Avisi. Kadadi n'afa, Samula ow'e Masuleka n'alya obwakabaka mu kifo kye. Samula n'afa, Sawuli ow'e Lokoboosi ekiriraana omugga n'alya obwakabaka mu kifo kye. Sawuli n'afa, Balukalani omwana wa Kubooli n'alya obwakabaka mu kifo kye. Balukabani mutabani wa Kubooli n'afa. Kadali n'alya obwakabaka mu kifo kye, n'ekibuga kye ne kiyitibwa Paawu, erinnya lya mukazi w'e Meketabeeri, muwala wa Matudeedi, muzzukulu wa Mezakabu. Ebika ebyava mu Esawu bye bino:
ekika kya Timuna n'ekya Aluva n'ekya Yasesi, ekya Okolibama ekya Era n'ekya Pinoni, ekya Kenani ekya Temani n'ekya Mebulaasi, ekya Magudieri n'ekya Iramu. Ebyo bye bika ebya Edomu nga bwe baatuulanga mu nsi ey'obutaka bwabwe. Oyo ye Esawu jjajja w'Abeedomu.